Abalubaale, lubaale bw'akuloosa nti genda egindi ondeetere kino. Lwaki njogera kino? Kuba sijja kwawula, buli omu bamutuma byanjawulo. Ebika n'ebika ffenna tulina obuyinza butusumbuwa. Bannange abanaddiini mu nsikiriza ez'enjawulo, abantu badduse nga bagenda eyo, naye badduka lwa kulemererwa eno. Bw'atalemererwa lulwe ng'omuntu, alemererwa mmwe ng'abasomesa. Amuntu woba omanyi nti otambuza nsonga, beera musiru. Beera musiru bw'oti, obuyinza obukwasa jjajjaawo, wabula tobukwasa nze akutambuza, kuba nze oyinza okunsanga nga siri mulungi nnyo atuukiridde, wabula bukwase jjajjaawo. Jjajjaawo bw'agamba nti nakutumye amazzi egindi, gwe totakula mutwe obwebuuze, kakati antumye amazzi, kakati ngenda kugaleetera muki, kakati antumye ekikopo, ye kakati lwaki kya bbulu, ate lwaki kyabadde kimyufu, kakati ye yamanyi lwaki yakutumye ekyo. Buli w'onoolootanga obubaka gwe n'ogamba oba kakati oba bwambuzeemu oba bwakoze butya, togenda kusobola. Jjajja woba mwakuloseza ekirooto nga tokitegedde, fukamira omugambe, jjajja ekirooto kino nga sikitegedde. Jjajja wakuwa ekirooto ku muntu, jjajja ofukamira omugambe, jjajja ogenda kunjawukanya n'abantu. Oluganda kulya ensi nagiyitamu nti obwomu. Jjajja bw'anaakuloosa ekirooto ekikulaga nti gundi akulogoba mubi, kimanye jjajjaawo ye mubi atandise okukugobako abantu. Lubaale bumu, lubaale muliro. Ffenna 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 okutambula okutuuka we tuli wano, tulina bannaffe bwe tubadde nga tutambula nabo nga tutuula mu nkiiko, n'omanya obubaka buno buvunula kiki, buno buvunula bwe kiti. Wabula sibagamba nti ngenda kukikola, kubanga muyinza okuba temwagadde nkikole. Y'ensonga lwaki mbagamba oba otambuza ensonga, omumwa gusibeeko kufulu n'amatu ogaggale. Obwongo obulekere ojjajjaawo akuloosa n'ano akukulembera. Ate bwe tuba nga tukola ensonga zino mukimanye, omuntu oloota okuva waggulu ng'oloota lubaale. Bannange bw'omala okuloota lubaale, ojjajjawo alina okuba nga akukulembera, alina w'atudde. Omwaliiro ogwo gubeera bwe guti. Bw'okeera ku makya n'obeera ng'ensonga zino ozirina zikutawaanya nga bwe tujja tuzoogerako, kubanga zitawaanya ogenda ozifunamu emirembe ng'omaze kutagala. Waliwo abatandikira mu mirembe ne bakaddiyira mu bunaku. Kaakati lwaki mbagamba nti funa jjajjaawo akukulembera nga mukwano gwo, nga takwagalako bingi by'olina, wabula nga mukwano gwo. Omwana tumuzaala emirundi mingi, era okuzaala kuba kuzaala. Okuzaala omwana, waliwo omwana ayita ku lubuto nga baamusala busazi, ne wabaawo omwana eyayita wansi era ng'omukyala bw'azaala. Kati gwe tomanyi banaakuzaala batya, oli wa ku lubuto oba oli wa wansi, mwali ogwa wansi gwa buzaale bwo, tomanyi. Kaakati jjajjaawo akulembera ensonga ezo alina okuba ne w'atudde. W'atudde ng'alina embuga ye oba alina olubiri lwe. Muntu ggwe kimanye bw'ogenda n'otambuza ensonga eza Kabaka ez'ebirooto byaffe, bw'ovaayo bw'oti obuyinza buno busooka kwewogoma wano ewa jjajjaawo. We wasimbula, we wamusanga, olyoke otandike okutambula naye. Jjajjaawe ye buvunaanyizibwa bwo, yakuvunaanyizibwako mu maaso ga Beene ng'otuuseeyo okukola by'olina okukola. Jjajja w'ono eyakulera. Buli ekisobye jjajja w'ono gw'oloota, lwaki omuloota? Ye yakuzaala mu misambwa. Tewaliiwo muntu yawanuka yekka waggulu mu bwengula n'atonnya yekka mu nsi. Alina obuvo n'obuddo. Atamanyi gy'ava ne gy'alaga wakola ki? Wamulemerera. Jjajja w'ono eyakukulembera buli ekikusobyeko gwe babuuza. Nga bw'owulira bagamba nti togaluliranga nnyoko ne kitaawo oluyi, ne mu lubaale bwe kityo bwe kiri. Togaluliranga omusomesa wo y'aba akuzadde mu lubaale. Tomuyisanga mu kamwa ko, wa ddembe okufukamira wonna kuba yaba yakola ki? Yakuzaala. Y'aba omuzadde wo. Nga bw'owulira nti maama wo oba taata wo osobola okumuyisa obubi n'ova mu baana n'ofuuka ogwana n'agaana. Omuzadde n'afukamira ku masiga bw'ati n'ayambula amabeere. Bamaama baffe ekitulogesa kiba kitono nnyo, kiba ku mubiri gwe. N'akola by'alina okukola. Waliwo omukolo ogukolebwa bamaama bannaalongo, kubanga wenna agwogera wano mulimu abazadde abatali balungi, aye ne mugenda ne mubituukiriza. Naye maama oyo waba amanyi omukolo ogwo n'agukola, mwana gwe oba oli muwala oba oli mulenzi, ogenda kubonaabona ensi eno mpaka lw'olifa. Kubanga maama ono ye yakola ki? Ye yakukkiriza okubaawo. Kati kikyuse okijje ku muzadde wo ono eyayiwa omusaayi, okiteeke ku ono omuzadde wo akuzadde obukulu. Akuzadde obukulu bagamba waliwo ebimera obukulu ku mubiri gwo nga ggwe, ng'oggyeeko enviiri tiwajja nazo, naye waliwo mu bifo byaffe ebyekyama ebyamera obukulu. Era ebyamera obukulu nga byebyo ebitambulira mu kitundu eky'omulongo Kizza. Kaakati maama ono akuzadde bukulu era akulabye bukulu. Omwana azaaliddwa obukulu si mwangu wakulera. Alina gye yakulira, yakulira ku luguudo lw'egindi, ku situiti y'egundi, n'agenda egindi ne bamulya, n'agenda egindi ne bamukola kino. Kati byonna byonna abikuŋŋaanyizza abikubye ku ono omuzadde wa muzadde obukulu. Abasawo abo ababakulembera ddala ddala ng'abazadde nze be njogerako, so si bannatendekebwa egindi ne mmanya bye balanya ne nzija, nedda si beebo. Abantu abo bakoze omulimu gwa maanyi kubanga temulereka, ate buli omu ky'akola n'omulala ky'alina okukola. Abalubaale, lubaale wo buli w'ogenda n'oweereza waggulu mu lusozi weppa, ekyo mulina kukimanya. Bw'omala okuweereza, lubaale aggukira wa jjajjaawo, ono omusomesa wo, gy'olina okujja omwaliiro gwo oguzzeeyo ewaka wo. Tulina omusambwa kangeze ogwa kawumpuli. Kawumpuli waggulu akubanja mu lusozi, n'ogenda ewuwe n'omukolera by'ayagala, n'akutuma etanda n'okola ky'oyagala, n'akutuma egindi okusinziira bw'azze akutambuza mu myaliiro gyo, buli omu amusamira bubwe. Bw'amaliriza n'akuzza wansi ew'oyo eyamusamira ku mwaliiro gwa wansi. Kati omwaliiro guno ogwa wansi gwe gubeeramu kino: genda ozimbire jjajja, muteekereteekere bw'oti, olina okuwanga amayembe g'ekika, olina osiba abalongo b'ekika, era ne wansi ojja obiroota, naye waggulu eno nga tonnavaayo, ng'obadde tonnakuvaayo, obeera ozze obiroota. Kati okomawo eno wansi, kawumpuli ono owa wansi ku buzaale akuteera omwaliiro gwaki? Gwa jjajjaawo guzza embuga. Bw'oba togenda kutwala mbuga mwaliiro nti ogenda zimba masabo kusawula, era wabaawo emikolo egikolebwa ng'omwana avudde waggulu mu ki? Mu lutabaalo akomyewo. Ono jjajjaawo ono y'abikola. Kyokka ate era byonna byonna tekubeerako kiyiiye. Era bw'oba okomawo, jjajjaawo wa wansi amanya nti omwana wange akomyewo mu lutabaalo, nnina omukolera bwe nti ne bwe nti. Oba ng'agenda kusawula, oba agenda kukola biki, ono omuzadde we owa wansi alina okuba nga byonna byonna ajja akola ki? Abimanyi. Kati mugenda kusanga obuzibu. Nze Nnaalongo Kawumpuli, nsamira Kawumpuli, ne waggulu Kawumpuli. Ogenda kunjawula otya nti ondootedde mwali ogwa wansi oba gwa waggulu? Ogenda kulwawo kubanga akola emirundi ebiri. Gwe musambo oguliko obuzaale n'obutonzi. Ekyo nzija nkibagamba, bamuyana ne Kawumpuli balina emyaliiro ebiri, waggulu ne wansi. Naye ogenda kwawula ddi nti kati omuntu ono mulootera mwali ogwa wansi? Kubanga obeera olina okuloota omuntu oyo omwanjale, omukubenge funfugu, omukoole, omulimire, kugamba owagule wagule ekirooto ekyo ky'olootera ku muntu oyo mpaka ng'okisensudde n'omumaliriza, kuba lubaale tusamira bantu. Ogenda kumanya ddi nti kati ntuuse okuzza obuyinza ewaffe? Lubaale wa mirundi ebiri, waggulu ne wansi. Waggulu ogenda kusamira ebirooto odde wansi, osigale ng'oloota omuntu gw'olabako mu lusozi. Olumu walaba gundi ne gundi ne gundi ne gundi mu lusozi, abantu abo obaloote, omanya lubaale akyakuyita waggulu, kuba giri emisambu wagisanga mu ki? Mu lusozi. Kati ate ono abajjajjawo yakuteregga nga wansi yakola obutuuliro, Bw'oba ng'omulooteramu obubaka, olina okuva waggulu odde wansi omumalirize. Mulese emyaliro gy'abajjajjammwe mu basawo. Bantu mmwe mulese emyaliro gy'abajjajjammwe mu basawo, era ne mutuuka okuba nga mutambula mubalagulako obulogo, obubbi. Ye oba Lubaale bamubba batya? Ekyo nzija nkibabuuza, kubanga Lubaale Kabaka yamutuggyako obuyinza. Bw'olaba bukudduse, genda wa Kabaka okuba mavi weetonde, akuddize ky'olina okukola, okikola, akuddize obuyinza bwo. Tewali mulya mmere ayinza kutwala buyinza bwa muntu. Emyaliro gyammwe gisigadde mu nsozi. Ate kawumpuli ono yakutte obuyinza bw'abantu abalemererwa Lubaale mu nsozi n'abukwata. Kuba ate ne ku buzaale wansi, era gy'onoogenda mu ddiro lyonna, era ogenda musangayo, era abukwate. Akulage nti tolina kyakukola, aba wakulimbira, akusindikira omusambu ogunaakulimba. Kubanga ye tajja kukikola, ogwo muziro ku ye. Ajja kukusindikira Bamweyana akuzannya akabadi, akuze wano, akuze wali, okakana nga akuwangudde. Ate Bamweyana ajja ajjira mu nnyingo nnyingi, asobola okujjira ku muntu nga mukwano gwo, n'akukolako omukwano, n'akufuula munne. Ne mutambula wamu ng'akulaga nti by'agamba bye bituufu. N'avumirira by'ozze okola byonna nti by'akulaga okukola bye bituufu. Naye ng'omusambo guli gw'alabye dda nga togenda kusobola kuggusa by'ositudde. Togenda kusobola kugumira bintu ebyo. N'akusindikira Bamweyana akusuuze. Bamweyana ajjira mu muntu n'akufuukira ekizibu, nga tazze mu kuvuma, n'akufuula mukwano gwe, n'akufuula nti ggwe asinga ku lugundi lwe, n'akwonoonera obulamu, ogenda okudda emabega nga tekyali wadde ayagala kukulaba. Naye ng'omuntu oli ajjira mu mwoyo gwa Mweyana. Kubanga gwamala kukebera nga by'okutte bya makulu naye nga tojja sobola biggusa. Lubaale agenda balemerera, ate abamu mulowooze nti no mukola nnyo Lubaale muyina, naye nga muyina butego bwa sitaani. Kubanga tuba tunoonya sitaani wano mu Lubaale, ye Bamweyana. Bamweyana akutega ekintu, n'ova ku kikutwala mu maaso n'odda emabega, n'amala n'akusekerera, n'akugamba omugezi ayinza okukola ebyo, obadde musiru, abadde nkukebera. Nga tokyasobola. Kati ggwe omulubaale ng'oli eyo, ng'okimanyi nti oloota era okola nsonga, olina okwetegereza ennyo n'okuba ng'oloota ebintu ebikola ki by'otegeera. Jjajja aba akubuzaabuza, mugambe munnange onnimbye nnyo, mbuulire ekituufu. Osobola okubuzaabuzibwa n'ova ku mugendo, ate ekikubanja kisigala kikuluma. Ate n'abantu mukole nga Lubaale nga mumuggusa wansi, banne musamire obuzaale. Musamire obuzaale, muwange amayembe gammwe, musibe abalongo bammwe. Togenda kukoowa kuloota, togenda kukoowa kulootagana, ensozi togenda kukoowa zitambulamu, kuba wakyaliwo gano amatembe n'ensimbi ebyayiika. Ettembe likuloosa byalyo, ensimbi ekulyosa lyabyo. Buli kirungo ekigenda mu mulongo oyo ng'asibwa kikuloosa byakyo. Lowoozaako ng'oloota buli kimu bwerere, ndoota ntambula obwerere, ndoota nsanga abasezi, ndoota nsanze abatemu, ndoota nsanze bino, ndoota emyali egyo gyo gy'oloota ebyo bwebiti ebyo by'oloota. Omulongo yayiika ku kika, atandise kuwemula bwomuzi, abaswaza. Ate abaana abawala, eno endwadde etusumbuye n'ekatagga, kubanga embeera gye tulimu kati, abaana abawala si nnyangu. Omwana omuwala yalindanga kufumbirwa mwami we amuwa emirembe, kati ku ssaawa eno ababifunamu batono, ababiina. Kati essaawa zino omwana omuwala okufuna emirembe asobola okuba ng'ali ku ddya lya 6 oba lya 5. Anti ggwe wazindabya nga nsagaasagana. Kati ogenda okulaba nga tekyali mwana ayinza kufuna mirembe muki? Okuggyako nga yeerwanyeko n'afuna okumanya. Ate era oyo ayeerwanyeko n'afuna okumanya ogenda omwetooloola ng'ewaabwe waliyo essabo. Oyinza okusanga omuwala oba omukyala oba omwami nga ye buli kimu kimugondera. Ne bw'aba ali mu mawanga ki oba akola kalimu oba akola ki nga ye buli kimu kimugondera. Naye ogenda okwetooloola waaki ye embeera emugondera ng'ewaabwe alina essabo. Ewaabwe nga gye liri. Abantu kati bagezi baakoowa ebyo ebintu by'okukola ki? Ebyokuwoggana, okukaaba, okaaba kino, okaaba kiri, tewali agenda kuyamba. Weemalira wekka budde, weerumya wekka. Obudde bw'omala ng'okaaba, weetegeke bwetegesi, otegekere emirembe gyo mu maaso egiddako. Abalubaale, bw'oba ng'oyagala okufuna emirembe mu lubaale wo, kimanye nti ebirooto bibaako we bikoma, ate ebirooto obirooto olina okuba n'okubimanya. Ky'otategedde kiddize jjajja wo, fukamira omugambe, jjajja kino ekyoto sikirabye, sikitegedde, kigenda kunjawukanya n'emyoyo gya mu bantu mu bulabika. Bw'omala okukinnyonnyola ekyo, jjajja ajja kuddamu akuwa ekikola kye. Kubanga nze mbabuulira nti tutambulira mu bubaka, naye obubaka bungi, ate obubaka bukka buli lunaku oloota, buli lunaku, buli lunaku olowooza ogenda kukoma ddi.